dot sizamwe. Buliro tugatta mayega, there is something you are driving at. Mayega, e yunechi ochirio chacham, ochamu kiriranyo. Mayega owendu davantu wajiba tuvume, mayega feka ankubulire, mayega fetulibako street. Mayega njagalo kugamba fetulibako street. Tolowoza nti chatulete weru eno, eno jetuli, tolowoza nti tuwakera kumacha, netugena netusabazi visa angagobu wazisaba. Fukuyingira munsi zino twakozesa magezi gaffe okubeera mu bintu bino betulinamu bino byonna tubikozeseza na magezi gaffe. So gomayega bw'osindika simanya ba Godfather baani bajje batukubira masimu batuvume haramu tewali kipya kyogenda tuvuma. So Sylvia Naginda, njagala nkusabe ng'omukyala, sitwagala tugende mu bintu eby'omunda. Gwe olowooza nti oli sekiwadi, naye njagala kugamba toli sekiwadi maama wange. Ebigambo byonna byonna by'oyogera olina vidiyo gye wakola nga bamaze okukubambu akayiso. Ebigambo walinganga gwe asoma script. Bwe waline Kabaka nga tasobola, bwe lw'olunaku oba omusajja tomwagala, lwaki tokeera ku makya n'osiba ebikunta byo n'ogenda? Tewali muntu yakusibako musajja oyo, taliyo. Kati eyo gy'obeereyo n'oleekaana n'okola ki? Ebigambo by'oyogera at the end of the day tosuubira nti n'abo abantu bajja bisiriikirira. Abantu tebagenda kubisiriikirira kati yeyo lupo gye mwakozesezza okubeera nga mubonyaabonya omusajja. Genda obuuze Mama Janet Museveni. Museveni alina abaana bameka? Mama Janet yatugunyaako abamu n'alemwa n'okulemwa. Oyo Muhoozi yakula ali awo, yamulema. Abasajja e Buganda, abasajja mu nsi yonna basajja laata. Era njagala obbagamba abakazi bannange be mubeera wano, nze nnyina abaana abawala. Kyensooka okubagamba nti omusajja ffeffe naffe n'abasajja, era bw'oba olaba vidiyo yange kuno ng'oli mukyala nsaba weekoonere ka emoji. Bw'oba olaba vidiyo yange wano ng'oli mukyala njagala obbagamba nti abasajja tulinga ngoye. Abasajja tulinga ngoye, ndowooza mwandabako nakolako muka live nga ndi mukagundi. Kano akagoye bwe nkaagala ennyo bwe kanfaananyira obulungi kenja okwambala yemmu abakyala. Bw'oba oli mukyala wano weekoonere ka emoji. Njagala nkugambe ffe abasajja tetumanyi na kye twagala. Abakyala mbagamba wano mwannyinaze mmimi nkulaba kw'oli. Toddangaawo n'ogamba nti oyo musajja wange, oyo musajja wange, oyo musajja wange. Gwe genda ky'ova olaba nga ffe tubagamba nti ekitanda kyammwe. Mweyise bulungi, mwogerenga bulungi. However much money you have, era ojja kusigala ng'oli mukazi. Kati gwe Naginda bw'oba omusajja wali tomwagala, lwaki wamufumbirwa in the first place? Omusajja alumwa, omusajja agwawo, afa. Mulemye okumutwala mu ddwaliro, mwekobaanye n'abavande mwe mwagala kutto, mwagala kumiliyetinga. Kubanga najja wano ne mbagamba, ekintu kino kitandika kitya bannange? Najja wano ne mbagamba nti bano bonna babeesijja babaddewo bamugisha muntu simanya bammawo babadde balimba. Babadde batulimba nti b'opoozinga Museveni. Kati ono omwana we yazze omwana Omuganda ndowooza mulaba. Bobi Wine bwazze, first and foremost abayimbi mwe mwasooka okusafaringa. Museveni yagula abayimbi ne mbagamba mwe mwenna mwenna bakenzo bebekulu baani mwenna entertainment industry yonna naagidestroyinga naagimalawo. Bwe yamalawo n'akwata abavubuka mwe mwenna mwenna n'abadestroyinga abavubuka n'abamalawo. Amaze okubadestroyinga abavubuka mwe mwenna mwenna bakoze ki? Abamazeewo. Kati azze mu Buganda. Azze mu Buganda, drone ziri ludda wa ziri mu Buganda, kafiyu eri ludda wa eri mu Buganda. Najja wano ne mbagamba kubanga omusajja yavaayo n'abagamba nti gurupu ya Bobi Wine agenda kujimalawo. Mwemanyi Museveni bw'ayogera ebintu, ffe abamumanyi,
nga tudda wansi nga tunootinga down nga tusirika. Museveni buli kintu kyayogera akimasitaringa ate akimanyi. Ali very very serious. Najja wano ne mbagamba nti abantu be Uganda munsi nga temwegendereze. Museveni agenda kutureplacinga with another generation. Kakati kimulabe kye kigenda maaso. Gone are the days whereby Kabaka wa Buganda mulwadde muyi musajja wattu ayinza okuba nga teyalidde na kyaggulo. Naye life is normal. Mulabe life yammwe, it's normal, mutemufaayo. Life is normal, ogudde wakedi, simanya mutukoze bichi. Life is normal. Mu November omwaka era kumakya batta abantu abasukka mu bitaano. Life is normal. Tukera kumakya wano tubagamba bannange musharinge video zaffe. Bannange mutwale message yaffe. But up until lwe kituuke ewuwo, bwe kigenda okutuuka ewuwo nga musajja musimizaata bwe yakugamba, bagenda kukulya bwogo. Mayega, bino ebintu biri kuffe, gwe olaba oli surrounded by abasirikale abangi, gwe olaba nti Mayega njagala okugamba, bwe tunaakutwala mu kasanduuko. Bwe tunaakutwala mu kasanduuko Mayega lunaku olumu Museveni ajja kukulya, ayinza okukulya nga bwe yali akasirye eggwanga. Kasirye eggwanga wano nga yakubiranga Museveni omudomo. Kasirye eggwanga nga yakubiranga Museveni omudomo. Naye kasirye eggwanga baamulya ne bamukasuka ne mugundi mugundi muki muki mu asidi baziika jinja. Mugende mu ntaana ya kasi. Bwe muba mwaziika kasirye eggwanga mugende mu ntaana ye. Mbagambye Museveni yale, there is a reason. Bobi Wine yamukuba akalulu eggwanga lyonna. Ne bwe waba eyo mu ggulu, ne bwe waba wa.